Bannansi ba Pakistani abagenze okusibulula abasiraamu ekibuli ku dipo bawuniikiridde abasibi bwe balwanidde ebintu bino ne batuuka n'okubiyiwa. Bakira bwe bamala okuwa ate bwe badda mu nnyiriri ekitabudde abadde bagaba ebintu ne batandika okubibakasukira. Ate abasiraamu abaakosebwa ekyeya mu disitulikiti ey'obukomansimbi bakubiddwa enkata ab'ekibiina kya Munazamat Dawa Al Islamiya bwe babawadde ebintu omuli obuwunga, omuceere, sukaali bibayambeko mu kusibulukuka. Bali bakwasirizza mu muzikiti gwa Abdurahman Ekirinda mu ggombolola y'Ekitanda. Ssentebe wa disitulikiti eno Muhammad Katerega ne imamu w'omuzikiti guno Sheikh Abdul Taya basimye obuyambi obubaweereddwa. Nga babuyisa mu kibiina ekyabannakyewa ekiyitibwa Munazamat Dawa Al Islamiya nga bugenderera okuyamba abantu abali mu kusiiba naddala mu bifo ebirimu ekyeya nga bukomansimbi. Tusa obubaka buno okwebaza eri ekitongole kya baganda baffe Abakatwari olw'obubaka obutuweereddwa okusibulula abasiraamu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abasasule mwejjana abawe emirimu gyabwe gyonna okubeera emirongoofu. Bukomansimbi emu ku bitundu ebyasinga okugoyebwa ekyeya ng'ebirime byonna byakalira mu Misiri era ng'abaayo beeraliikirivu nti bandirumbibwa enjala. Ate abasiraamu bakuŋŋaanidde mu maka ga Mariam Kibirige e Masajja Kibiri okulomba edduwa etegekeddwa mutabani we Ibrahim Kiwanuka amanyiddwa nga BMK. Emujja bwenu kikiraga omukwano eri mama waffe temwongera amaanyi okubeera nti awangala emyaka wabalaba bwenu. Sheikh Muhammad Ruswabi yakulembedde muddu weno era asemye Bukedde TV olw'okumanyisa abantu eddiini y'obusiraamu. Duwa yeetabiddwako abamu ku bagagga b'omu Kampala nga bakulembeddwa Mutasa Kafeero, Haji Nasa Sebagala, Omulamuzi Kisawuzi n'abalala bangi. Ibrahim Kibirige asiimye abantu abasibulula bannaabwe n'abawaayo obudde okujja ku dduwa. Twebaza mwenna abazze wano maama be yayise okusabira bakadde be, okusabira abaana baffe, okusabira baganda baffe abatugendako. Mu bufu bwe bumu Hajjat Sauda Nakabaalo ow'ekyali wajjala Namugongo asibuludde abasiraamu ku muzikiti gwa kyali wajjala Umeya n'ebintu ebyenjawulo asobole okwefunira empeere wa Allah. Ndeese ebintu bino ku muzikiti wa n'ekyali wajjala nga nneebaza Allah olw'ebirungi byankoledde mu kisiibo kino, byampadde ne byankoledde byonna. Amyuka imamu w'omuzikiti guno Sharif Lutaya ayogeddeko n'omusasi waffe. Era nibazaya nnyo Hajjat Sauda ono okubeera nga badde n'omutima omulungi omutulabirira okubeera ng'atusibulula, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amwemu obulungi mu kusibula kuno kwasibudde abasiraamu n'ebintu bye.